owulidde obubaka bwa Bobi Wine bwawadde olwaleero atudde wansi ne bamumutegekera ne babumuwandiikira nga mwenna we mumanyi tayinza kuteeka bintu ebyo mu context. However Katonda yamuwa he can imitate kati obubaka abujjeyo bulungi n'eki kyabadde ategeeza agenza okulaba nga kye tubagamba nti abantu abali abroad diaspora nga nange mwendi unless ng'oli ku ground tosobola kuyimirira abroad notandika okugamba abantu gundi yalidde kino kyemutategeera mu reverse psychology nti babateeka mudda abantu nga bo baliwo okuvumisa people power. Omusajja yeetamiddwa ba bloggers ba abroad tebaba na information baba ku guest waka agenda ku YouTube n'atula n'afuna ka clip n'akatunako n'addukirawo ku kamera. Listen, wemba mwagala tu competing mutuzeemu amaanyi cause you are weak opponents. Mwe mwakajja mu game mwe muyomba mwe mulwana mwe mutalina sente FDC mugirabe yomba ne UPC yajjedde eryo omanyi mweno game njagala bategezaako ekintu kimu. In all you do you must stick to the goal. Oyino sigaranga price yo is the goal. Wotunulira mu 7 ne Besigye ne bwoyogera ki tajja maaso ku ntebe naye buli wobeera amacha mu bintu oba otagala bazze bavuma abaana bangi ne babayita ababbi ng'omusajja oyo tanyega ali wakaawe ali mu kulya nnyama bintu bye bamuweereza ebweru n'obukodo ne ssente zaatagabaako wadde naye mumanyi lwaki yakoze message eyo bamaze bajjo kulaba nga baanise kiganda kye kino kinyanzi kye kirina ogutwa ogunene agayindo ne gujja mbuno gwagala kufuga. Omanyi omuntu omuyita chairman mu ghetto kambabuulire nze abadde abeera mu ghetto waliyo title bbiri waliyo gye bayita jjajja nebinene byaba chairman kati chairman nyanzi yona abatereka ennago abaana ze babbye abamanyi ababbi abamanyi balepisti abatunda enjaga atunda mayirungi byonna ekyo bolaba ssente ze bw'omubuuza gyazize takubuulira agamba mirimu gyanjawulo gye nkoledde ebbanga naye ng'okuyita chairman nyanzi awo yakulira byonna. Siyinza kwewunya nti chairman nyanzi yakoze obulumbi ku bajjo no kuba buli muntu nyanzi amumanyi yali naffe NRM era nga tuba tulonda akalulu nyanzi gwe tukwasa ebya violence yali naffe mu NRM era nyanzi mu kalulu yeesookanga kukuŋŋaanya bayaaye abanaakuba abantu. Nyanzi ne bw'omutunuulira mutemu kuba ku mutima munyiivu alina siriimu. Omukazi gwe yasooka yafa dda mwe mwakajja n'awasa kino ekyomukyalo abo tebafayo ne watwala siriimu. Nyanzi mulwadde ye wendinze isimanza gambye mulwadde kati omusajja oyo omutima gwe mubi yakulira ebya violence mu people power n'aleega ogutwe mbw akulira informal secretary yani genda okulira eya nnyoko oli ku baana ba ghetto ne kibalimbalimba ne kibba ssente zaabwe kizimba kati bakigambyeko Bobi Wine n'avaayo bwe buno obukopi bwe tukugamba nga tosobola kulembera country nga tosobola teeka camp organized we bagambye Buganda gonovaayo gubbi Nyanzi mubbi buli muntu akimanyi Nyanzi mubbi kuva dda yavuganya dda naye kindese wano okubagamba bino ebigambo bintu eki kumanyira mu kulembeze wange buli kantu akaguddewo ne mumanyira nsereko ngenda baddamu buto ngenda baddamu nga sisosola kaba babbi oba nga sisosola mbawoninga mbalese ebbanga buli kintu ekigwawo ne mumanyira nyiza muti okuddira emboozi zammwe ezigweyo ne mutandika oteekamu erinnya lya Honorable Nsereko gwe kibajjo ne gulega ogubuto buli ssawa ne gulega ogubuto oyinza olowooza bajjo oli w'amaanyi ne tujja okukuba ffe tuli mu serious business gwe genda eyo muzannye ebizannyo n'ekichairman Nyanzi bibalakire. Now omusajja nno gwe mukutte abantu b'ebweru bamalamu abaana amaanyi era Ashibalekato w'amaanyi nnyo mu people power yalese Bobi Wine ng'ali devastated. Yes, Abitex abantu bali disappointed n'omubuulira abantu ne babavuma tayenyeenya avaayo nga buli kimu emitalina makulu sibawo amakulu oyina ssente mmeka ezibezawo ba food soldiers abaana bakola ne babakwata ne batambula gwe ssente zonna zojja ebweru zigenda mu ddayi wa babi notimbyatimba abaana bambi ne bawaga talina kintu kyabawa obukopi
obukopi sente sizizo sente za masias wabalimbalimba nti oli musias ne bakuwa ne bano tobawaako ate noddawo ne weeyogeza badiaspora bloggers baagala kintu eki maanyi ayagala kuba recognize awajja kulimba naye nga badiaspora bloggers bonna beenaalemu nze nkubulidde kubanga tolina capacity esindikira muntu 2,000 enaalemu ejja kusiima era abo bonna boolaba boogera mwina ne babloga bakakasamba ozenzifuna naye ndi wammwe era ne mutyali oyo nonsense ne mumalamu abaana amaanyi ne mudda ku segirinya ne mudipendinga ku bloga abeere ettake babeera mu ntalo togamba nobuno take Europe nedda take sick man of Europe abantu ababeere take kino mukitegere take bagiyita sick man of Europe why eri mu continent bbiri obusiru bw'abatake basambira omupiira mu Europe naye babagana mu European Union nete ba complaining a sick man of Europe kati n'ababeerayo mwetegedde eyo tuwali muntu byabagamba balinga babeera Syria babeera misinde naye ne muddawo ne muwuliriza ekisajja ekirina conspiracy theory bamuwadde billioni basoose miliyoni 9 era bwe yatuuka gonde ne tekirina evidence gondi bamuleetedde obutwa bogus talk gwe mubeeramu ne mumalamu abaana bammwe amaanyi ab'okuground omuntu n'atambula ddo to ddo omusajja ali mu kazigo n'ajja n'amuleekaanira walidde bakuwadde biliyoni 9 lwaki muli bajega muli so galibo mwe bapya mweno game tugezaako bandolinga tulabe nga tubeera ku pesi yemu muli mabega n'owulira omujega waabwe mbunna akoze speech mbudde ya brothers and sisters ani bulaza wo baganda bo tobamanyi gende wa muganda we yafumbira madokusi gwobo nnyonnyola edi yawe ne kinyanza ekibbi genda fe tutuyita baganda bo nze tonteekeranga ddala mu baganda bo sirimu saagalira ddala siri muganda wo eno Uganda yaffe gye weesibako si ya kitaawo ne nnyoko wonna ogiremerako ojja kulaba eno ensi si yammwe si ya kitaawo mbunanianianio nokeera ng'otuleekaanira ku ssente abaana obawaako nejjawo n'aleekaana okuva ku majanyanyanyambo mbaweereza message ogiweerezaani mu kalantiini muno mwoweerereza abaana message obaweereza ku data obaweereza ku mmere kabuulire kudda wakaako ne kasunda ebintu byonna bye balidde byonna abantu bye babigula naddaawo buli saawa obubbi obubali obujega bannamwe babasibye mulika mwokya nnyama wanabitex yakugambako notandika omuteeka ku peji nga awangudde omusango user naye ngaobadde tomupositinga kati olaba obudde bukuweddeko otandise okukaaba nonno munnanga okaabya kajanja nga tugenda kunyiga mwenensi eno Uganda ogyesimbeko taatawo nennyoko baatulekerawo kiwano olyoka otugaye mugogendo tukulembera oli musiru mugezi mumuleete wano wajja kufuuka nga Somalia ate tujja tandikira ku gwe mujalawo omusaayi Museveni gezo okukikkirize tujja kukuba tojja tumanyira ffe sigo tutegerera genda otegerere badongo banno abali ekata abali abulodi abatali ku ground fe abali wantu eza tutegerera weera bajuzi wayimuka mu parliament bakuŋoola kubanga oyogera bya kisiru mbonina abantu abagenda okujja bakwano bange wafuna ddi emikwano ku bazungu abantu wafuna ddi emikwano ku bazungu wakamala n'abazungu ebbanga mmekoyo kogene mu parliament mbonina emikwano gyampadde ennyonyi eriwa obulimba obumuli mbu Uganda ennyimi abantu we bagenda kati lwaki aba bakuwenyonyi tebaba batwala gye mu nsi zaabwe waki njagala obbategeeza embeera ye batuddemu hope yabagwamu aba people power mwali mwerimba nti muli b'amaanyi gabagwamu obudde bugenda mugenda okulaba temuyina we muyimiridde temuyina polisi senga omuntu yenna nga Besigye ne bw'oli muvumo otya doesn't lose focus. Museveni does not lose focus cause ayina ideologies ne principles naye kati gwe kapikiwe n'enyaama zina atayina kyomanyi wadde mu kufuga okujjawo kero okupostinga ku Facebook ne bakuyita ku talk show awo mu pandemic musimanyi simple kati ebye bitegeeza ki Dr. Besigye atunyonyola ensonga into details abantu ne bajja ne batunyonyonya ebintu Museveni tovangayo wadde okumenya ensonga bulambo olinda genda wa kansole ewiso otuulaawo akuyitiremu nga we yakuyitiramu ebibuuzo ne bikulema Kaveni
gowe nali mukuba video zange wakalya nnyoko okiwulira genda omanyire maama otoddanga muno omanyira busiru gwe toddanga mukuba ku simu yange tumbaavu genda okuba eya nnyoko yami yes mbagamba ebintu bino babuloga bonna bemuwulira balina ennaku yakuddaka mulina trusting omuntu ngaddeeka kino kyenkugamba strong in the air land and water toyinza kukola speculation n'ofuuka ng'oyo agent wo oyo gwe yeesimbyewo oba mujega naye omusajja wattu adipendinga ku beebulaaya mbu baafiidi nga mukimanyi bu Ssenyonyi olina omujjukira bujjukiza otegeera nti spokesperson wa people power Ssenyonyi akyaliyo Ssenyonyi mobilize 100 people kani Ssenyonyi kani mwemuwoza babajjemu abantu babajjemu b'amaanyi babajjemu full figure akeera buli ssaawa ateeka abantu mu nitiguities DJ Michael yabadde ayomba ne kabigi ayi nga baagala kawunga full figure yakikoze n'abazawo those are characters muyinza batomwagala naye mukama wammwe okumanya mujega buli muntu akeera n'ava mu pepa wagenda tasesinga impact assessment alowooza abantu bonna benkana ashibalekato yakkuba wala mwagamba agenda agudde naye buli wakola buli kyapostinga kyeyongera waggulu waayi abantu bakuzudde oli mukopi esente zonna zofuna zigenda kakaziko ne bano abaana bo abalina street ID Japanese eyes yes abaana bo bonna balinga bajapani tukukwasa Uganda twakufunamu doubt baganda kyabalina amaaso begatonga ag'abaana bo street ID Japanese eyes we baziyita zibanga kasiriti kolugoye ntino ye muganda yayagala otefoga natuteekamu tribalism buli sawa yeyogeza ku bya tribalism oyagala kutisa abantu na tribalism kepanka walwana wa ebyo byoliko mbuno oli mubanda toli mubanda ababanda babeera ba travelant ngaffe country pa country goli mubanda ki kapere n'omulaba amayuga mbwakubakuba bubaga munyo kendo obuze kubachaliwo babanda mani batraininga kwateka obutasi mu fight twamukuba katono tumutte talidda ne naawe ojja zigwamu okakasenti Uganda tojiinaako kakwata si maamawo si taatawo genda obulye buno edi yawe ne kiganda kyo kinyanzi kigutwe nyanzi nkuwoninga mpulira mwontumiza abantu njo kusanga ngogenda nakwesimawo neko nkukube oli ogenda kunkola kigwe nyanzi gwe to ebyo byonna byotiisatiisa babajjo njagala nnyo omuntu akubaba n'abantu ansange njagala nnyo omuntu kale bajjo oli busiru ogusaba ogamba mbu oli yusi ne bakuba n'okaaba obukabi without retaliating nze isima nyanzi gezaako nsindikira omuntu olabe nja kukuba n'omugole guwakawasa bamutwale toyinza kwesibako wanoloza mbuno ojja tufoosinga ku kintu kamwokya siiyo si ya nnyoko mulina mbubeezi buyumba kamwokya tebangako ya nnyoko toyinza tiisatiisa muntu yenna mbu toyinza yimirirawo gukinyanzi ngenda yimirirawo ndabe kyonookola agayuuga kyonna ne kireega ogutwe mbuno mbu chairman w'abayuuzi mbu oli chairman genda obeere chairman w'abantu abakulu oli mukulu mbu yakulira informal sector kumaanira kinoonya obubbi ng'ogikulira otya abaana babeera batambula kiri wamu kyesiba ku geti ya Bobi Wine bimujje bakola bukozi sente buli omuyita milioni 10 naye nga naye apulitinga mbu babbe sente z'amasalo Uganda eri corrupt omwana we yatuuka ati ekisubi Gasiya Kirimba mbu Solomon Kampala nze mpisa be nafuna nnya kati ng'ombuli akaanako 11 oyo yasemba utogeranga ku baana bagezi toteekangayo katabaniko wagulirira nguzi wabba oluyimba lwa zigidi n'oluteekamu amaloboozi mu studio ya Kiganda kyo yawe eyo nayo nguzi saagala olimbe bantu ku corruption oli mubbi nnyo nina bakyali bange eyo ba DJ bo ba Johnny bali eyo obwavu bubaluma toba